maso no kubango subscribing ano goberera nze waswa Emma kasubire muri bulungi tuli kitezi okuleka tulondola ebe byatuse kuba naffe aba gwidake ekizibu kya kasasiro byabutikide tuli ku site eno gye bategese yo kubanga Red Cross ebudamya abantu abo nabona abafiridwa kamayimba gabwe saako nabo ge bali mukulungamya tugala soka tufuna okwogeraganya ko no mukuru omu kuba Red Cross atunyonyole esonga nga beziri ata updating emuko kasoka tumalo mufuna kale nyongero bala musako ngabe shilinti bagambe tugenda kugerako no mukuru kwa Red Cross anko Chris sami sokula bako kale sir audio cha ndi bulungi sir abantu abuli kumanya go okay amanya ze John Cliff wa mala anyi ko mugezo chitamba chiyo Red Cross Society embere nyita we bale embera nga wano wetuli tuli ku Kitezi Church of Uganda Primary School sawe wetwasimbye wema okubeera nga ziyambako abo abakosebwa ebintu byabwe oluvannyuma lw'okumbuluka kwa kasasiro ng'era nga bw'olaba ffe ngera kitongole kyonna kyagenda kulaba nti abantu bano bali mu mbeera nnungi okubeera nga bafuna ekisinga okusinziira ku busobozi obuliwo twasuzizawo abantu 6-7 ekiro ekikesezo olwaleero nga bano okusinga bakyala abaana abasajja batonda kubandoza abasajja bangi bakeera genda kuyiriba waba bakyaliyo okubeera ku kyabo bayinza okulaba nga beddaabulula so wano wetuli tuliwo nga Red Cross KCCA amajene police okubeera nga bakola ku byokwerinda KCCA yekola ku byobuyonjo kabuyonjo zoolaba n'amazzi agasapotingako abantu okunaaba kwoza kola biki ate era nga naye ofisa sabaminisita kuba ofisa sabaminisita bawadde ebyokulya naffe ng'ekitongole ne tubawa ebintu ebitandikibwa ku mulamu ogwa bulijjo ebyenkizo gamba ng'obutimba bw'ensiri mikeeka sabbuuni masowaani masepiki kuba abantu bano abali muno baafiirwako ebintu byabwe byonna ennyumba zaabwe zaayika ku kasasiro so n'endala zaamenyebwa sobola okufunira weeti yekkubo we ziyita ogenda okutaakiriza embeera ng'enkyeka ekudde okula omukaaga tubadde tukola omulanga okwowoola abavujirizi oba abantu bonna abazira kisa okubeera nga badduukirira abantu bano era nga woolaba abantu ab'enjawulo bagenda okubeera nga babaleetera ebintu ne pickup gyolabye yakayitawo ereese emmere abantu baleese ebintu abantu babalaze omukwano engoye engatto nsawo byonna ebisoboka kuba tulinamu abaana tulinamu nakaweera ow'ennaku essatu tuyina mwali n'abaana omukaaga so olumu alina kyasobola tumukubiriza okukireeta okubeera nga ayamba abantu bano okubeera nga beddaabulula tusuubira nti obulamu bwe balimu bwe bandibadde businga kubanga naffe ng'ekitongole twanjagadde okubanga tuwa ekisingako wano naye obusobozi kuba buli kimu kyetaaga ensimbi tulinawo ttiimu y'abakugu bakansala okubudaabuda abantu bano kubanga bangi ku bo bafiirwako abantu baabwe abafiirwako ab'enganda zaabwe badde beetaaga okubudaabuda babadde n'ebirowoozo ebirala olyaganjagala kwetta yafiirwako omukyala we n'omwana yafiirwako omukyala we n'abaana basatu naye abakugu abo balina okubeera nga bababudaabuda ate era nga era wujjidde wano nga ttiimu yaffe ey'abalala abo bali mu kubeera nga beenaanika beetegeka ate okubeera nga bakkirira wansi eri kubanga bye bayambako okubeera nga bannyulula emirambo oluvannyuma lw'okuba nti zizuuliddwa poliisi n'amagye nga weetiye zino zimaze ogwazo abantu baffe aba Red Cross ne bayambako okubeera nga bajja emiyambo egyo mu ngeri esaanidde era eweseewo omufu ekitiibwa ate ne giba nga gyongerwayo mu ggwanika okusinziira nga ggwe bw'olaba embeera egenda maaso eri wansi ku site nga tuvudde ku kiri wano site eri abantu abasinga balengera bulengeza ekifaananyi kiri ku TV kyebanamanyikiza kye basobola ground embeera eri w'olaba ng'omulimu gwenkananga ki ogukyasigaddewo okusinziira kubivaayo ku abeerabirako n'agaabwe n'abategeera obulungi ekifaananyi ky'ekifo ekyo basuubira nti omulimu gukyali munene ate era bw'oyogera n'abamu ku bano abakeera okubeera nga balonda ebintu mu kasasiro oyo bagamba waliwo bannaabwe kuba balina n'ekibiina ekibagatta bagamba waliwo bannaabwe be batalaba ng'era bakkiriza nti bo ze zaalinga ennyonyi enkeezi ezisookayo kuba abasookayo ku makya bye baafunanga ebintu ebirungi nga bikyalimu kakikkirizibwa nti bano abaali bakeddeyo ku olwo nabo babuutikibwa kasasiro ate ekyo kiri sayidi eri ekitetikka so era jjo mu miitingi gyetwabaddemu ne ssaabaminisita bwe yabadde wano n'alagira weetiye ezongerweko okuva ku 10-16 so olunaku olwaleero tusuubira nti ekifo ekibadde kikeberwa kigenda kweyongerako kuba weetiye ezeyongeddwako so ezimu zigenda kubeera oludda luli nga nendaabwe eziri oludda luno lw'ekitezi kuba ekifo kino ekyakasasiro kikona mu byalo bisatu Lusanja, Kitetikka ne Kitezi kati ekitundu ekimu kyayiika wano Kitezi ekyani kiba nga kikona ku kyalo kiri eky'ekitetikka
So eti ezimu zigenda kubanga zikeberere ekiteetikka endala nga zikeberere ekiteeso. Tusuubira nti wanaaba nga wakyaliyo ddala abantu emirambo gy'abantu. Kwesanga tetusuubira nti wakyaliyo omulamu ayinza okuggibwayo. Leero tusuubira okubanga mingi kujja kubanga nga baggibwayo. Kuba eti ezongeddwako ate era n'ekifo we bagenda okukebera nakyo kyongeddwako. Tuyanza nnyo ssebo. Kale ssebo. Oyo mukulu John Cliff Wamala. Imkulu na chiri jako.